Minista wa Kampala Betty Kamya alazobera ikirivo kulokalo ekibalo kya fulumizidwa kuliko erinya lye agamba nikitadde obulamu bwekubunkenkera aziba bantu abatadde erinya kulukalala bamubulirize ngulaki bamutaddeko era abo balina ekiramu kyeyakola akyoseemu naye ate senga akubuulira ekimunyiizize olusi oyinza n'okwetonda olusi oyinza n'okukireka naye bw'olaba nti kiki nti kinyigiriza abantu kibanyiiza kibayisa bubi naye bw'ogaoga nti njagala gundi afe toyogere na nsonga tekikuyamba bina byogedde mufunda mu luliro tudde ku ofiisi ye mu Kampala ategeeza bwe kibanga kino kyekuusa kuba nti yayingira NRM ate ngaali kudde oluvuga gavumenti wakuvaayo kubanga yayingira byobufuzi yalina ekigendererwa kye mu gavumenti tukolerera abantu baffe kati bwe kyagaana eri nenyingira mu gavumenti kati ndi mu ffumbiro lyennyini. Iyo mulamizi lwe mikasula lazo wenye mifom olwa safe house zitonde wa utatede kyagamba nikikona na mateka ebeera police station oba komera nga bwe tulina ruzira nga bwe tulina kigo naye oli okujjira najja n'agamba nti kakati ene nyumba njifudde safe house ebyo byajja mirembe gya amini okwogera bino abadde mu kubaganya ebirowoozo mu bannamateeka okubali kusina hotero mu Kampala ategeeza nti ebifo bino bwe biriwo mu bumenyi bw'amateeka kubanga ssemateeka y'eggwanga tabikkiriza genda tufuna olina jja n'agamba nti gundi bamusibidde mu kifo gundi safe house teriyo tteeka liteekawo safe house yajjawo ebintu ebyo byonna byonna Atombaka wa gavumenti simabule Henry Bagumala gide polisi okutandika kunonyeza kuba yinginiya bamaze abawutanya ensimbi esoba omukadde 10 ezaali z'okusima ebidiba ebyamaze ku byalo 3 mwaka gwa 2013 ate kibi nnyo miliyoni 63 bw'ojja mu kitundu nga kino n'osanga akadamu nga basimye obusimi akanya bwe kati miliyoni 63 kiddi abatuze ku byalo bino okwekubira endulu mu ofiisi nga beemulugunya ku bbula ly'amazzi eryeyongedde okubasiza obubi mu kitundu kyabwe obusabonabona buubwo kyetusaba gavumenti etuyambe era etutaase etuwe amazzi ag'emudumo Baguma ategeeza n'ensimbi nnyi ezaateekebwa mu bidiba bino ezisukka mu kadde 10 kyokka tewali kizaakulangana mazzi abatuuze tebaagafuna ekibaviirako okuvumaganya gavumenti nalayira okulondoola ensonga eno CID omulimu ogulabye bwana akanyizuka please omulimu ogulabye nze njagala ripoti nti omusajja mwakoze eki bwabayizi mu yunivasity makiri yabegatira mu kibiina ekyakuva angulikali community bagamba nti ebikolwa yabasomesa okwabasajja abayizi mu matendekero agawaggulu bikyali bingi ng'ekimu ku biyinza okubimalawo okuvayo okwatuukiriza abo babikola ba lecturers bangi actually bakyasaba abaana okwebaka nabo nga tebabadde nga tebannabawa max so campaign yaffe eno actually targeting that area bino babyogedde mu lukiiko olubadde olw'okutongoza okwambala ebyambalo ebiddugavu buli lwakuna bwe banaayita okusindika obubaka obw'okunnyula olwaba abavubuliddwa mu Kenya nga bafunye okuyita mu kabasanyizibwa tulina okwekemba okulwanirira abasajja oba abavubuka abato n'abawala abato abayisibwa mu mbeera emu kisenga oba otuuse mu mbeera bweti kola bw'oti singa bakumye max olw'okubanga oganye okwegatta ne lecturer twagala ogamba abantu bonna nti kibi nnyo twagala n'abala yunivasity yonna etwegatteko tukirwanise twagala okulwanisa HIV abadde omwogezi omukulu Reverend Pauline Njiruwanjiru okuva e Kenya agamba nti bafuddeyo okutendeka abayizi bano basobola okutendeka bannaabwe mu mbeera zino so that they can carry on with the work they are doing so the lot of WCC as I see it is to build the capacity of the few young people in the university who are committed to the cause. Atabavuka ba NRM makindi bagudde ku ssente bw'ekyalo ne bamukubasa kumukwata jiki nga bamulanga okufuna ssente okuva Pulezidenti Museveni n'azibalya kukyoka mu kituuka mu kalulu ng'abakozesa. Mukendeko mukama afi kujatula sente je nalifu.
Malwasi zoku wa mwenali unibada mpupo wa ngabaga mtu penda chivawe choka abo opposition wapo wa sente okwe kula kula nyamu sio ya ntubo na abona na feturi yenu basi wabele abe kamocha abe kamocha abe reri bebada sente zeyi tu adena yebu na abe na abe Baba subwa balokolo kwa mkampala bigete mchibina chawe Echa the National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches bavumide omusirikali wa polisi webulenga Yategeza president ya sobola kulya musase Abate mwe kubafande chirumira Neleste nalinya baba singa munano mwezi ogwedde Chiloku balokolo bali bali kana Nga bakulemeddwa Bishop Godfrey Lwaga bagamenti kino Chali kya mukubankulu nakolo omukaka kusabira ezekiro Abalokolo babira tebasaba Kati mchalo wa polisi ugabya yogere bitayi na buvunanyizibwa ngalinga gama tia mkansa gama lukule bagareke bagajeo eje tutusebula kukiriza ngaba kule mbeze abantu wakata ina uvunanjizi kwa kuogera kudini webatu abantu banji nyewe wasemi sana nyewe wasemi kumacha abalukule babedate balekana abi wakende mkuna lana mwuni majuli yentekateke zio kutuzo luchiko luaba kule mbeza mkubia tana wakendo kwa bula nukwa makisa makanisa kasangibwa mkampala abago wansuwaga makanisa getugami ulikumu webitano kutukule mbeda so tugenda kubwe ranga tutongozebwa tuzibwa